Kizza Besigye eyaliko mukulembeze w'ekibiina ekya FDC alumbye Nobert Mao amutabukidde bubinyo olw'ensonga nti Nobert Mao aze ayogera ebigambo ebitakwatagana ku bakulembeze banne nga bwe bali mu opposition era ensonga lwaki Dr. Kizza Besigye avuddeyo n'atabukira Nobert Mao byenkuletedde ku The Buzz UG naye tukugamba nti soko subscribinge onyigene ku kadeka notification Dr. Kizza Besigye yaliko mkulembeze wechivina echa FDC na ye esawa zino yatandikao omugendo. Yatandikao movement ye eitiwa People's Front for Transition PFT. Era esawa zino jageza kulaba nti atambuza mba na Uganda. Basolo kubanga bamwe yungako. Balabe nti balwa nila egwanga ilia Uganda oye Dr. Kizza Besigye. Wabula avudeo na atavukila Nobert Mao mkulembeze wechivina echa DP bubinyo. Nobert Mao yavudde n'ayogera nti Dr. Kizza Besigye ono abuzabuza bana Uganda. Nobert Mao agamba nti Dr. Kizza Besigye ameetinga President Yoweri Kaguta Museveni mu kyama ne boogera naye avaayo n'abuzabuza bana Uganda. Nga bwe kimanyi nti Dr. Kizza Besigye esawa zino akyagezza kulaba nti ekibiina kye akituusa mu bana Uganda ku ground. Esawa zino ali ku campaign y'okulaba nti ekibiina oba omugendo gwe oba movement gye yatandikawo eya PFT bana Uganda bamweyungako basobola okulaba nti balwanirira eggwanga erya Uganda. Naye Nobert Mao agamba nti Dr. Kizza Besigye abuzabuza bana Uganda ono project ya President Yoweri Kaguta Museveni era agamba nti ne sente zakozesa esawa zino President Yoweri Kaguta Museveni yazimua okulaba nti abuzabuza bana Uganda eyo Nobert Mao. Tayogedde ku Dr. Kizza Besigye eka. Wabula mujukira bulungi era yavaayo emabega kwa onagamant Bobi Wine omukulembeze w'ekibiina ekya NUP na ye state project era naye abuzabuza bana Uganda. Ebyo ebigambo bya Nobert Mao omukulembeze w'ekibiina ekya DP byaze ayogera ku bakulembeze bane nga bwe bali mu opposition. So kikulagira ddala nti bano tebasobola kwegatta. Era mujukira emabega kwao mutabani wa Yoweri Kaguta Museveni first son yavaayo muhozi kainerugaba nayo gera nti mu bakulembeze bonna abali mu opposition mugwanga ili ya Uganda ya gamba nti Nobert Mao ye musajja omugezi yeka. The Buzz UG kwetu chaliyo kulaba ntukutusa ko updates ezenja olo. Wabula choi nokola subscribing au nyigene kukadeka notification osobola kubanga ofuna updates ezenja olo mu entertainment, current events, ne sports.